olunaku lw'eggulo abakozi b'ekitongole kya KCC bazzeemu ne beekalakaasa oluvannyuma lw'okumala emyezi etaano nga babanja ekitongole kya KCC omusaala gwabwe nga ku mulundi guno embeera yabadde nzibu nnyo mu kwekalakaasa kuno baakutaddemu ebirungo bye baayiye kasasiro wamu n'obubi ku kitebe kya KCC kye baabadde bagumbyeko. Oluvannyuma lw'okwekalakaasa kuno abakulembeze b'ekitongole kya KCC nga bakulembeddwa minisita wa Kampala Hajat Mensah Kabanda basisinkanye abakozi bano ku kibangirizi ky'ebyafaayo mu Kampala era ng'ensisinkano eno omumyuka wa ssenkulu wa KCC David Luyimbazi bano tebamuganyizza kubaako kyayogera kyonna era nga abavuddemu wakati mu kumuweereza ebigambo. Engineer Luyimbazi wakati mu kwogerako ne bannamawulire azzeemu nakkaatiriza nga bwe bagenda okukola ku nsonga zaabwe mu bwangu. To be able to pay for the remaining 5 months. That supplement has not been released to us. The cash limits have not been installed in our system. So we can't pay anyone. Instead of paying one group, we are paying two groups at the moment. Now to pay the two groups, we need 27 billion. Now to carry forward with the two groups working, next financial we need 27 billion. However, in the budget, we have only 15 billion. So again, we cannot issue a contract without money. So we are in a crisis. Oluvannyuma olukiiko lw'abakozi bano ab'ebyenguudo lugenze mu maaso era nga bano balombojjedde Minisita Mensah Kabanda ennaku gye bayitamu omubadde n'okubaloopera engeri gye bayisiddwamu obubi olunaku lw'eggulo bwe baabadde bagombye ku kitebe okubanja. Hajat Mensah Kabanda wakirwa buli obwedda amulombojjera ennaku ng'awuliriza era nga wano abasuubizza nga bw'agenda okusisinkana minisita w'ebyensimbi okulaba ng'ensonga zaabwe zikolwako obutasukka lwako ttaano. Yadde nga Minisita Kabanda abasuubizza okusisinkana minisitule y'ebyensimbi bo abakozi bakombye kwerima ne bategeeza nga bwe batagenda kuva ku mulamwa gwe baliko ogw'okubanja ensimbi zaabwe. Nze ngamba singa tebatuwa ssente zaffe mmwe bannange ddala mwabe nakasero bembeera nabo ebisaaniiko ebisooka wane nakasero byonna birina kuyibwa mukasero. Bwe tuviiridde mu kifo kino nga poliisi ekyabawo obukuumi okulaba ng'abakozi bano tebassaawo kajagalalo konna. Tone Mayanja ne Carol Nakibuule be babadde okulwa Delta TV amasukkulumu.